abantu abenjawulo babokerezanga okola ku kisaawe ekkulu okubeerawo nga abajulizi nga pulezidenti Museveni akubba ebirayiro okufuga ekisanja ekyomukaaga. Some musical and dance interlude. Hello. Buli obwedde ayingira asooka kuweebwa alizaati ezavudde mu kumukebera obulwadde bwa COVID-19. Ekisaawe kitimbiddwa mu kale ez'enjawulo okuli eya kyenvu emyufu n'enzirugavu okugira eddala langisa eggwanga. Abamu ku bagenyi abazze ku mukolo gwe babadde langi zino okuweesa ekitiibwa. Abala bategeeza ne basizza okwambala kyenvu ndi bakikoze okakasa eggwanga n'ekibira ky'enaalemu kyekyawangula akalulu. Tuli basanyufu nnyo nga bannayuganda obanga banna NRM okulaba nga Pulezidenti Museveni bannayuganda bazze mu mwesiga. Ekirabika nga abadde okuvuganya kw'amaanyi nenasobola okutuusa ku buwanguzi buno. Era tulianga Future Research Award. Graduate tuteyo kola. Nange ni mtu wa bei. Kubanga nange nina kenekuledde. Tuli mukujaguza abantu bali mukulya mukunywa. Abakambale kane kane mugomese. Ne bayizaza President Museveni okutuka ku bwanguze. Mwebale kulonda President. Mwebale kulonda mirembe. Njozaayoza omukulembeze w'eggwanga Jeno Yoweri Museveni. Ntwala kuno okwebaza eri abana Uganda n'abalonzi bange okuva ebutalejja. Tulina kusobola okuba nti tumusaka mu bingi kuba ebyo byayogere tumubimubande. Tusobola okuba nti amasomero gaife gakulankulana. Naakulira abasobe kinnansi mu ggwanga Sofia Namuti yamanyiddwa nga Mafina. Naye abadde okumukulu n'akutira pulezidenti eno okulera nnyo abantu bongere ku nnyingiza yaabwe. Ekisooka okuteekawo amakolero kikulu nnyo nti abantu baffe tebaasoma naye bwafuna omulimu n'akola mu makolero kiba kisobola omufunyisa emitwalo asatu mu mwezi oba emitwalo abiri. Okusabira omukulu okulemeddwa musaala z'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Kazima Mugalo ne Mufti Sheikh Shaban Mubajja basabidde pulezidenti Museveni n'abakulembeze ku lukalu lwa Africa. Let us all pray that God make us all instruments of your peace. Where there is hatred, let us sow love. Where there is injury, let there be pardon and healing. Guide us to the straight way, the way of those on whom you have bestowed your grace, not the way of those who earned your anger, nor of those who went astray. Abakabezaiza President Museveni okutuka ku bwanguze ebamunyukiza balina okutandikirako okulira abantu. Ate okusingira ddala okulaba nti enfuna y'abantu yeyongerako. Twagala okulaba nga abantu bongerako value ya kasooli okuba nga bafulumya kasooli nga mulungi bale ssente zigende ku miruka bawe abantu beekulankulanye gwe ate ofuna omusaalo oyagala kuzeesooza. Kiyitwe kibbataka mu Buganda region especially mu Buyuka district atuyambe. Ng'omuntu oyo asobola okulima ebirime bye n'afuna akabeeyi nga mukalimu. Ng'omuntu oyo asobola okubeera ku ttaka lye n'aba nga twali amutataaganya. Tulina ekkubo lyaffe lyabadde atulagaanya okuva yayingira obuyinza n'okutuuza essaawa ya leero. Ekkubo eryo tusabira ddala erya kolas. Now it is time to steward the future for the people of Uganda and we are ready to support him. Mbala abagenzi ekkolo kuliko lefunandi kano Judith Asimwe ngone mwima bavuka omugeto. N'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za ghetto Mbuchamani Lieutenant Kanasi ayozaayozezza Pulezidenti Museveni era musiima olw'okufaayo ku baana ba ghetto. Nga patron ghetto youth sanyuse nnyo okulaba nti tutuuse mu kulayira ate ba ghetto youth kye bansuubiza bakikoze bakumbya emirembe tebakoze kavuyo. Ye Mbuchamani alaze essanyu lwa Pulezidenti Museveni okuddamu okulayizibwamu. Era ba ghetto youth bonna mu ghetto ez'enjawulo basigaddeyo nga baselebuletinga basigaddeyo ng'ebikujjuko bigenda mu maaso ghetto ez'enjawulo bakomanda zitulina bo banene bakomanda bazi ghetto zaali naku zomwezi nga 14 Januari ebyofusi ebibaggwa eno yessaawa okukolera awamu nga bannayuganda yessaawa tukwatiramu nga bannayuganda ffena tutwale eggwanga lyaffe mu maaso. Era olwaleero enkuba teto nnyo omusana gwase alayidde n'abakulembeza ab'ensi endala nabo babaddewo tubaddewo kati ekiriwo kyakukolerera bantu. Okulayira kuwedde amaze okuyimirira ku ntebe mu butongole akalulu twakanoonyobwa nekibutuuseeko mu butongole. Robina Nantale ne Jowel Mukere bakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.